Nchi agenda maso ku lifestyle ngabuli jo mbatumide. Mwenamba uzako Mary's Blog. Mary's Blog Uganda. Kajambo. Bakunonje kawa ku YouTube okole ebintu ebirungi bya makeup ebyo. Kakati. Rose Construction yakola ku yakuzimba. Walo mchala okuta Suzan Bisirikirwa. Kankutumireko. Ne mu story no njikueleza Suzan Bisirikirwa. Walo ne munno wade bakuitani mwanta bukida wansi. Muziba buza. Ko Bisirikirwa Suzan, how you doing? Kulamusiza. Katugende kusonga ya mguni ya Paul Job Kafero mugenzi na chinko mkuhimba bamaze banga. In fact bali supposed okusima golo mulambo gwe ogusima yo muntana weekend jituvamu ne wavawe mbirigo kuchale Kayunga ne lubalukawo abavuka batakiriza mulambo kusimwa ayo ne bafuna emigo na majambia era ne baluma ne chairman kisima gwa wechitundu echo ntikokiriza omulambo ne guvayo nao jamu welekele anti okay. Then balabade batikugamba ne bitabuka police ne bagane mulinde ko kumera tension eriwo wainzo okuva abantu ne bafu olomulambo ogumu nti mujira mulinda kuwadenga koti yatowa order eyo jiwavude senga wabwe senga wa Kafero musezi senga muganda wa Kafero avayo na abuze kibuzo abuze kibuzo nti abana mwatandika di okweyawulamu. Senga agamba mumanyika bana 15 na yenze Kafero abana beyandaga basingane mwabu naye nga sivanga yo kuchiwa kanyana kuchigobaganya mu abana abagala ebyobugagga mwafuna dio olukusa olugamba nti gundi si mwete muli bana bachika gundi. Senga abuza nazi kuno ombezade balina okulaga abana gye bazalibwa byachuka di abana okusalawo gye balina okuzalibwa and senga was right. Ndikale mumuli 15 mwemanyi. Mwabanna mugama muti anti bano sibachi. Sibachika. Mufuna obuyinza obugama ati mugene mwekebeze DNA. Mwadani kadde okwegabira ekika. Senga bya buze kibuzo. Nagama nti ye. Nekulumbe abana Kafero bya mulaga basingane mwabo obunji. Era bali ne bakola ko ne mikolo. Bonga te bavanga yo ku complaining ya kusonga za kusima mulambo. Owo kitegera. Nagama nti byafayo bya Kafero abana manyi banje nyo era takizganya na cha kusima mulambo guno. Ya gamanti abana bagala just kulania bya bugaga na properties indala of which yachi wakanya nyo nyo ngabo okiulira agamanti nedda omusajja mumuleke temusimogola yo muchi omulambo gwe ebintu yo Kafero bijide controversy nyingi nyo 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 ngabo okiulira last week nabalaga doctor ono wawa ne chiwiye yakisoko kebera blood noli omwana wa Kafero blood nago bakebera era ya gamanti no musaite mwandize kudde mulambo kati binje ebili awo obutakanya bunji nyo buli mu family eno. Bada zeno kujia majambi ya bagala kwetema over simple issues. Oshitegira. Simple issues ni HDM mabega. Bano wana bali mkuluwana gana. They want money. Nothing else. Bagala sente. Bagala property. Oshitegira. That's what they want. Kukutu kukwanga bega na bani naba. Wansi wetu se. Obwafu wetu susiza. Oshitegira. So. Bia bio. Na yenga senga. Daga seke dobu zindaga no neda. Ebitu Kafero winomizu kula mwa tukawafu deje kujia kao. Mubirinde because embere ngero kubanga etabuka. Bwatabe wabiyingira munyo kusinga kao. Nze wasu Emmanuel.